musanyufu nnyo kubanga ekyamazima olunaku luno mbadde ndulindirira era ekisa kyakatonda amazima nkirabye mu nteekateeka zonna ze tubadde tuteekateeka era abazadde bange banjagaliza emikisa bonna bansiibudde bajjajja basenga abaganda bange bonna banjagaliza emikisa era katuteekateeka okutambula genda wabasiteera era subira genda kubeera n'olunaku ddala. On a magic carpet ride, a whole new world, a new fantasy underneath you. No one to turn on, or where to turn on. Or where to turn on, or where to turn on. Or where to turn on, or where to turn on. Or where to turn on, or where to turn on. Ekyamazima wanjawulo nnyo era ndi musanyufu nnyo kubanga gende waabo okweyanjula mutongole. Now from way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. Abachara tufukami ya bantu ba mirundi esatu. Batata, basenga, bajaji. Nyo, ulawa ngantuse kuna kukuli, nalisi kubila. Elale nalisi mayi, ula mungu wa ngenti kukulo mbiku kapu. Uwisa nyo. Chintoa, nenda kutuwa mkizi, nenda kuandua. Kwa mwagali kutuwa mkizi, nenda kuandua. Come on, watch it. I'm waiting to remain at that story before the child. I'll come along this way. Since you are getting a call, my name is I'm following you. I'm not to Savida. Come on, Yakumo. Take him to Changila Machino. My name is Cham Clock. Say, I'm not a good Margarita. From Bobby Ring. Mwagaliza obuwanguzi mu lugendo luno lwagendako olunaku olwaleero era musabira mikisa myereere. Abantu bange Obadiah Baganda, mwagaliza emikisa gya Katonda lugendo luno lwagendako. Mukama akukulembere. Omuntu wakula bananga bera kuze ekisela kituka ebyekiyaye nako zembadde bomo kumala kabanga kati mpulira ngonze ebiseera byempewo bibadde nga wonga sirina na kyentya naye kati mpulira ntidde enkuba eneetera okutonya najjawa anafulumiza epipa nenembe kamasi n'olwekyo akakisabu kabawo kanfuna owange nkimale taata ne mama ono ye mwami wange bulijjo gwe nnina badabe wanise emitima ne munoonya ne mungulwa bannange yono eyanyiya byonna nesigalira okumulowooza eno ye mpuku yange mwenekwekanga yempuku yanzigo nji ebyange byonna yanabikumagwa mabwe tuba tugenze mu lubiri akalevu nkutakuta
Chitange banagana kubanga lonzikuddewo. Ola balunji watyo ngakoye, olwa nalabika tyanga sekede. Ola balunji de watyo makanzu, olwa nalabika tya mufitingi. Yenga njogede nyo bambi, I'm addicted to you. Tola munange toniza, you've got the chance. Ebintu byalavu yetaga mokwesule dalu. Muno na mwagala, no malaga kusente no balumya. Wabububu, katiraba yogwe mpunze. Ningange mesengeri kama suha. Wabula chenzute, switi mutimula vikange ya nuze. Eno sila, tususe watufuse cherolewa. What about the fingers? What over? What low and it to bula? What in my west even into Yana? You wonder, Agala quest era Pompona. Sigin the Quekuba, pulling a matar and a mania. Avala Munyongwe wala. Mani, Tiavaya, Evangi, Atinabo, get a binomi, choker. I hate. I'm ready to prove it. You can't get a book. If you want to waste, please come off me. I mean,